Pulezidenti Yoweri Museveni alambudde abalimi abaweebwa ebintu eby'okwejja mu bwavu okulaba oba byateekebwa mu nkola ng'atandikidde ku kyalo Kitema Masanga. Enkoko ziri meka? 300,000. Kati ayingidde olunaku olwokubiri ng'alambula abalimi n'okubayigiriza ennima gye yatandiseewo olunaku olw'eggulo ey'okubikka ebisubi mu nnimiro. Patrick Katongole nga y'omu ku balimi abalambuddwa mu disitulikiti ey'e Luweero ategeeza nti beetaagira ddala ebintu ebiyinza okubayambako kw'otadde n'okuwa abantu abalala ebintu ebibajja mu bwavu. Entandikwa tubeere nga tusobola okukulaakulana obutabanze kinoomu wabula ffenna nga abatuuze. Abalala babadde ba nkoko nga bano bategeezezza nti bafuna okusoomoozebwa olw'obutaba na mazzi gamala okuddukanya emirimu gyabwe. Alina otwongeramu obuyambi okulaba tuddukanya emirimu gino, tewali buzibu. Bano era bategeezezza nti enkola ey'okubikka ennimiro kiyite mulching ejja kubatambulira bulungi ng'enkola ey'okufukirira gye yasooka okubategeeza ate ebaye tennakola bulungi. Emigogo mu biseera by'omusana n'embikka ku bikolo nga sirina busobozi busobola kufukirira mwanyi eno olw'okuba nti sisobola kukima mazzi. Bano bagenda kuteerwawo n'enkola ey'okufukirira ebirime byabwe mu biseera eby'omusana ng'amazzi baakugajja mu mugga Ddambwe. Enteekateeka eno esuubirwa okuwementa akadde ka ddoola kamu ng'amazzi gaakutuuka ku buli mulimi. To put a budget of agriculture on irrigation. The planners will tell us the time. Ategeeza nti abalimi basaanye bave mu kwekwasa nti akawuka kali ebirime byabwe wabula bakaziyize okusobola okufuna amakungula amalungi. So I control, we can control these pests. They may be new, but we shall get a solution. So ekyo temukyekwasa, temugamba ah, saagala kukola kubanga bwenkola akawuka kagenda kundiira ebirime. No, you work, you shall struggle with that. Masitula Navuga yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.